Mwane kuwe tukiririza ngaba sajja. Nti mama wabana tuwe ya gadeko kumukazi mwa gadeko. Bionabi muwade mkwano bichi. Bionabi bie. Bionabi bie. Kati tugambo mwana na yaku balile nswaze. Boli rudu. Eh. Ati kustige mbeka. Boli rudu watana atana. Kati kukambi kote kitabigida na ya tenze ninabaliwa. Owenswa. Bari wa wenswa. Nina rozi wa mulawa. Jira tukina rozi wa mulawa. Amerikani haiti. Mwoto mweru muwambu muzivu. Tona mandi ya musabi milioni bekasi maize ya muteka. Shikome mwa atano. Nina rozi na yare te budgeti yende munae. Nami njagala vitano ze nakuwe rangako. Aonga uli rotu ya mea. Atatu ite wala nyo. Guno kwe mulembe kwa gendo kulaba na haba sanja. Gundi nakukulida hako munda. Community jayo nyo busungu nti gwo musajjo yao buli omwaku complaininga ko gwo wafuka wa UNBC okebera mutindo okebera mutindo wafuka zote wezi gamwa oli chikuta chimenye watu omuge nyi te chiganya watu mtu yena andre muyeji si wali yeji ati katika nkumuli de chino bameka baka banga baku complaininga ndinage yambuza standard yo mutindo kwatu. It is the final channel. Be in the known government in Joto Virane President. President. Daddy Andrew Amulid. Nini Naros. That's the one depending on the beating. Oh, man, I can't want this to confess. Maybe go to General Jimoganta. What is the problem with my nation? Sir, Andre, Alanja Nina Rose. Milioni chikumi mu. Mboze ya mtu ye kamu mbali bombi. Katika angubuli lichi. Kwa siva nyumbiawa kagabe masaka. Na yonu babu yitu ujambo. Katika angubuli lichi. Wanu wetu ole kedeba beyaba ndu yela luda basajja. Beyabitu yela luda basajja mikuwe. Bande mbanyu wanu wetu ole kede. Tukenda mkufa. Olwale ilu mbora mbomusajja yeba seku mkazi. Nawe rako na ebang, netutegera no kutegera. Akola no mukolo. Ne mukola no mukolo, ngosobola okumuba ya markets, erigeri mune chiko. Zikulimba. Mune kuwe tukiririza ngaba sajja. Nti mama wabana tuwe ya gadeko kumukazi mwa gadeko. Bionabi muwade mkwano bichi. Bionabi bie. Kati tugambo mwana na yaku balile nswaze. Boli rudu. Eh. Ati kustige mbeka. Boli rudu watana atana. Kati kukambi kote kitabigida na ya tenze ninabaliwa. Owenswa. Bari wa wenswa. Nina rozi wa mulawa. Jira tukina rozi wa mulawa. Amerikani haiti. Mwoto nabayo. Mweru muwambu muzivu. Tona mandi ya musabi milioni bekasi maize ya muteka. Shikome mwa atana. Nina rozi na yare te budgeti yende munae. Nami njagala vitano ze nakuwe rangako. Aonga uli rotu ya mea. Atatu ite wala nyo. Guno kwe mulembe kwa gendo kulaba na haba sanja. Gundi nakukulida hako munda. Manga. Gundi nakukwala autu nori ya mere. Nori ya mere. Wale chipu siku kamwesi za kanana. Nisindikira sende za angetuwa ukanyi. Andre tumusabe atuletile breke down yo ukande chikumi. Ae. Kuwanga simu. Na ye, mugwanga lino mwefundechi. Butuko kusabano mukazi ndi, kubanga, onage ndo kubida inisaidi. Ngeyo bureke dauni yoko kandechi kumimulimu. Na kukulida gistri. Na kukulida akomonda. Na kukulida kuklega musatu kudisi kaunti. Kufa kukampara mukade. Chechitufo mwana miyaliko. Nekati namu haba wala wadja sendeza masajja. Uriyake senda diaduro jakulaba. Neka umusajja kwe ya nipadewe mara mwote kufaliu. Aba tuchebe boza.
Andre checha amonyezi zenyo. Okubera nga abantu abawala bavuddenga yo. Ngagamba Andre yankola wati. Andre yangu omukono. Andre yangu atakabina. Andre yangu atakubera. Andre yankola bino byonna. Ebyo babyo yinzo okuyita ebya shiba sekisara simenti. Ngaba wayimbi bakomple. Nina Rose navayo na defending Andre. Iranze omukolo egwabawo tebagutegeera mukwano gwabwe bagutegeera ku mukolo bifaana ntwabitaba engamba ono kyeyavanga defending ennyo waki ku biseera ebyo teyavaayo kuba Andre yagambe kimuwabisa nina Rose kwonoona linnya lye ku biseera ebyo lwaki teyavaayo n'aloopa abo abawala abagamba mbu yabakwatako baleete obujulizi anti kati yabayo ate Andre kyatamanyi kyenjagala n'okumuwa bulamu olaba nti nina Rose ayonoona linnya eryo n'eggwali eyonoonedde mukitegeera ekisookera ddala aweva maaki olaba ngeri yakikuba naye ekyo kyokka kisobola okwonoona mu public ekisooka tuli mu situation ne mu community eyagala abawala ngaabo okugenda mu maaso twagala okulaba ku bashiba kalungi abenkya twagala okulaba kuba bachala wachi mekinze so omwana ono nina Rose ali mulayimula ekyo ba mulayimye eyo eyo kubeera abo community yayo nnyo obusungu nti gwe omusajja olyawo buli omu akukompleiningako gwe wafuuka wa UNBS okebera mutindo okebera mutindo wafuuka nzizo tewesigamwa oli kikuto kinyonya wadde omugenyi tekiganya wadde omuntu yenna ati kati kankubuulire kino bameka abaakavaayo nga bakukompleininga ndinage yambuuza standard y'omutindo gwange oli wa UNBS Uganda National Bureau of Standards era yagamba nina Rose mukunywa ebiragalaragala ne yasigaza wadde omutindo ati katika nkubuulire kino gwe bw'oba ovaayo n'okompuliningira ekyo naye ekikumalamu valyo ng'omusajja kwe kutandika okubanja n'akagaati ke wagulira omukazi kukyaye mulimu lye tukkiriza nga tutadde mu bakazi oba bakazi batutaddemu ne tugibalanga Rose diwenjawula omugwano gwange ne bizinesi kuba Andre yagamba ya investinga monina Rose awo batokyali mukyala wa obeera bizinesi patter anti katika nkubuulire kino kankubuulire kino okimanyi nti okwebaka ku mukyala kuba kukungula kuba kukungula tubuulire mirundi gy'okungudde kibayito kyovola ba nti ngenda nakufuuka katika nkubuulire ebintu nababira bino nababa yaja ulira bw'okungula omukyala yenna nga tannaweza myaka 18 bagamba oliddemuki eriyo kyolira munyana eriyo kyolya nga tokungudde so oba omutaddemu ki oba omutaddemu ki olunaku lwojjamu nenanga otogenda kufuuka oba okungudde talina kyabanja nina Rose talina kyamubanja byonna bye wamuinvestingamu wakungula okulika ng'oggyeyo obujulizi n'ogamba nti tewalya era nsobola okugamba teyali ate nina Rose yakuleeterako omwana ebyo byewamuteekamu byobanja bye byamufuula kyali nzasira n'omukisajja aveeri naye wanibawanika nti manja omukazi kino desinirisiti njagala bukadde bisatu kwaliko omugaati gwa famire omwana yakoze risiri n'akola ne bye baatwala ku buko amba okuwera kuba wetatwebuuza obukadde buwerako otya abanja n'okuli omukolo yandi kati kyembuuza ziruwa bagundi temugenda kulowooza nti tetuyingire mu nsonga ono muyimbi wa ggwanga n'ennyimba ze teziva ku tivi zaffe okimanyi tulwesi oyoda tugamba omusajja takisusiza music obukadde 10 naye woyogedde ku mukolo decoration kwajula kupangisa ngoye bit byonna byonna nina Rose alina okubisasula kuba teyafumba y'omusajja afiirwe omusajja afiirwe nina ne gwe nakubidde essimu muwala bulijjo twogera tandabanka we yankubidde nnegali muganze Andre. What do I see? Did you get a chimney? Sebo. Never got the Kayanja like a woman. Why is a winter yaki? I mean, jump at the door. Why is a winter yaki? No, some is a classic one.
Tusigala tuli basajja.
Anulo oli musajja oli mukazi muleke agende. Community y'abakazi ajja kukyawa ate oyimba nyimba za mukwano. Si zaffe balimi. Yemunyumiza n'ebikata. Zitulimiza n'ebikata. Ah! Kali, kuda final channel obadde tukutuzibwa ko Connect Properties Uganda Limited. Bakafuluwa real estate business mugwanga Uganda basangiwa Kampala Road Mabili level 7 wamune nasa na kumasto opportunity back building level 2 inamba ze simo zilaba biva organic awonno ngabo bajanja bisatagala lya butonde Dr. Senjobe jali wali access building just opposite hotel Sojovaro ojagenda awo bakujanja bendwadde zo zonna ukastola ba Dr. Senjobe ajja kuba so kujanja bisa endagala lya butonde Haji Chivumbi ye Haji Chivumbi akujanja bisadua asobola kusabira ko ngori ne bizibu ebyenjawulo omukubira ko kasimu akola bawo asino mugamba ntaji chivumi nachino nechino nechino nabiranga akukola ko joli restaurant and bar genda yosa nyoke oye mere otekeke yo bath de pate otekeke yo bulichi bujo yagala gade nzo zilezo omoleme ne mere yalo monji nyo na Bongo Art Village abobo ba design na compound office wakanga bako so limire baita art ati nagamba lulimi olwogezwa ebifaananyi oba designs ez'enjawulo bakubire ko namba y'essimu London Fashions ne UK Cosmetics basangwa ku Cham Towers awo nga bakuletera engoye ziri original bakuletera makeup ali original bakuletera ebintu ebikola ewaka ebiri original toothpaste bichebe ebityo ebiri original batukire namba z'essimu ziraba Calvin Kayanja e Migrate Care Services bakutambuza n'ogende ebweru okukola Tewa kutuwala kwee. Mkubanje simu. Banga jembe mkubanje abantu kwee baa. Bakutuwala mkozi kwee. Kukalvin Kayanja. Migrate Care Services. Namba ya mbulu yu jende kako. Fill out the video kulebera ni president. President, mimi mche jidiwa. So, mimi mche tulina weekend. Tulina wa kilina be Dubai. Musoro kore Dubai. Olimu walo, olimu renzi. Kuva kumiaka vini mungu mungu. Kumiaka. Satu mweta. Hii, jantu kutuwala Dubai. Oyereko ku Dubai fa. Yeah, ku Dubai. Kyenjagala kwebyo byakirina weyo. Teriyo bisoto. Njogenda kusimula obene ngalo zikole zitya. Machine ze zikola. Okitegeera. Kizibu kuva mu kyalo nga ne machine tojimanya. Mubayikiriza. Okay. Tuba kuwata mu. Kale, kuda final channel tukenda sukano na kolalero. It is Zanero alongside DJ Tracy ku kamera. Ne president onako walero. We out.